Praise the Lord. So, my friend, there's nothing compared that shall not be revealed. Or hate that shall not be known. My eyes are upon all your ways. They are not hid from my face. Never is the iniquity hid from my eyes. So the Lord is watching you very carefully. Jesus was so kind. When his people asked him to call fire, he refused. 954 of Luke, read it for me. Luka mwenda tano munya. What is that? 50.5 go. Mwenda tano munya na tano mutana abayigiza be Yakobo ne Yokana bwe balaba ne bagamba nti mukama waffe oyaga tulagira omuliro guve mu ggulu okubazikiriza nga Eliya bwe yakola. Naye n'akyuka n'abanenya n'ayogera nti temumanyi omwoyo gwe guli gwe mulina kubanga omwana w'omuntu yajja kuzikiriza bulamu bw'abantu wabula okubulokola. But the big prophets like Elijah, when Elijah was sitting at the top of the hill, the chief sent chieftain of soldiers to go and kill him. Then Elijah said, if I'm a son of God, be fire to kill this man. And the fire killed. That they have talked of 2 Kings chapter 1 verses 9 going. 9 to 11. Read for me. Sekabaka ekyokubiri emunonyiro omwenda wannaye. Emunonyiro omwenda tandikira okulabe. Lugamba kyawo kabaka n'atuma gyali omwami w'ataano n'abasajja be 5 n'ayambuka gyali kale labanga atudde ku ntikko y'olusozi n'ayogera naye nti gwe omusajja wa Katonda. Kabaka ayogedde nti serengeta. Awo Eliya n'addamu n'agamba omwami w'ataano nti oba ndi musajja wa Katonda omuliro guve mu ggulu gwokye ggwe n'abasajja be 5. Omuliro ne guva mu ggulu ne gumwokya ye n'abasajja be 5. Praise the Lord. So Jesus said, I will not call the fire to destroy him. Yesu yagamba sijja kuyita muliro kubokya. And a strong prophet like Elijah who was not died was taken to heaven, called fire to destroy the king. Nabbi oli Eliya ataafu yasitulwa n'atwalibwa mu ggulu yatta 5 n'omuliro. So when you try to challenge the son of God, and I become annoyed, nange nenyiga, I ask my God to send fire to you. Nagamba Katonda wange abayire omuliro. But you are not a prophet. Naye mmwe temuli bannabbi. So you can't command fire. Nolwekyo temuyinza kulagira muliro kujja. So when somebody say, why Reverend John command fire? Reverend John because I'm a Nabi. And I want to prove that the Lord is behind me. And I can speak like Elijah for fire to come. That's why Elijah spoke and said, fire, go and destroy my enemy. Jesus who didn't do it. But Elijah did it. So if you are against me, and I still want to take my life, you don't want to free the work of God, I'll call fire on you. I have not warned you, but I'm warning you that I am not speaking of myself. I was sent to speak to you. I was sent to speak to you. My Lord said I must talk to you. That's why I come near you. But my friend, we have put our hand in it. We won't look back whether we fix for the kingdom of God. I think the Bible is 9:40 to 61 to 4:5. Luke chapter 9:62. Yes. No man put his hand in a crowd and look at back whether he fit for the kingdom of heaven. Okay. Yes, it's parable. Okay. No. 9:52. Mwenda nkaga mubiri agambe naye Yesu n'amugamba nti wali muntu akwata ekyuma ekirima n'atunula ennyuma asaanira obwakabaka bwa Katonda. Praise the Lord. So when you put your hand in it, kale ne bw'otandika okukwata ekirima totunula amabega kubanga oyinza obutasaanira bwakabaka bwa Katonda. Naye oyo gumusinze alina omukisa oyo atajja kunsomoza. Kale Bayibuli teyongera okulaga of Matthew, read 11:6. 11 n'olunyiriri olw'omukaaga Matayo 11 n'olunyiriri olw'omukaaga kubanga mukwano gwange azze ava lugendo naye sina kyakusa 11:6. 11 we read 6. Rest is whosoever has offended in me. Okay. Matthew 11:6. Matayo 11 n'olunyiriri olw'omukaaga. Naye yenna alina omukisa atalina esitalako.
Praise the Lord. Amen. So you are lucky. Kale mwina omukisa. You are lucky Mwina omukisa. that you see me. Nti mundaba And you are hearing me. ate ne mumpulira. Better are your eyes. Naye amaaso gammwe gaweddeko omukisa. kubanga mulaba. And your ears. Ate n'amatu That gammwe you hear. kubanga wulira. That's the word of the Lord. Ekigambo kya Mukama ekigamba. Matthew 13. Go to 13:16. Kale 13:16 Matayo. Lugamba nti enjuba bwe. Yes, 13:16. Yes. 13:16. 16. Yes. Okay. Naye amaaso gammwe galina omukisa kubanga galaba n'amatu gammwe kubanga gawulira. Is that it? Yes, sir. Blessed that your eyes is seeing. Naye amaaso gammwe galina omukisa And your ears are hearing me. n'amatu gammwe gampulira. Some people want to hear, they will not hear. Mulimu abaagala okuwulira ne Some people batawulira. want to meet me, they can't meet Abalala me. baagala okunsiika tebayinza Now the kundaba. word is given to you. Naye ekigambo kati kibaweereddwa You are bwereere. not paying for it. Temukisasulidde. Isaaya sura 5:5. Read it for me. What is that? Yes, right. 1. 5:5 n'olunyira osooka Isaaya. What is that? 5:5 nyosooka mukale buli muntu alumiddwa ennyonta mujje eri amazzi n'oyo atalina bigula mujje mugule mulye weewaawo mujje mugule omwenge n'amata awatali bigula awatali muwendo munywera bwerera amazzi buli kintu kyonna twali ssente buli kimu kiweebwa weereere naye zibasanza abayita ekibi ekirungi abayita ekibi abayita ekitangaala n'ekitangaala ekizikiza ekikaawa kiyita ekiwooma n'ekiwooma kiyita ekikaawa gibasanza Isaaya sura 5:20. Zibasanze abo abayita ekibi ekirungi n'ekirungi ekibi abateeka ekizikiza mu kifo ky'omusana n'omusana mu kifo ky'ekizikiza abateeka okukaawa mu kifo ky'okukoomerera n'okuwoomera mu kifo ky'okukaawa. Praise the Lord. Amen. So my people, kale nno bannange Jesus is calling you. Yesu kati abayita. He's not going to force you. Tajja kukaka. He's standing at the door. Ayimiridde ku luggi. Knocking. Akonkona. Revelation 3:20. If you open the door, Kulwa 3:2 agamba bw'ati oluggi ng'ayingira. Laba nyimiridde ku luggi neeyanjula omuntu yenna bw'awulira eddoboozi lyange n'aggulawo oluggi n'ayingira gy'ali era n'aliira wamu naye nange. So who have ears to hear, let him hear what the Spirit is talking to the church now. Okuwulira muwulize omwoyo kyagamba ekkanisa kati. 2:29 of Revelation. 2:29 okubikkulirwa. Yes. 9. N'alina okutu awulire omwoyo kyagamba ekkanisa. My friend, repent. Kale nno bannaye mwenenye. Repent. Mwenenye. I will come quickly. Ndijja mangu. I will fight against them. Ate ne mbalwanyisa. With the sword of my mouth. N'ekitala ky'akamwa kange. I'm telling you. Era mbagambye. Where are you? Revelation 3:2. 2:16. 2:16 mu kubikkulirwa agandi kale weenenye naye bw'otalyenenya njija gy'oli mangu era ndirwana n'abo n'ekitala eky'omu kamwa kange. Praise the Lord. Amen. So you must repent. Kale muteekwa okwenenya. You must repent. Muteekwa okwenenya. I tell you a very short story. Era kambaweeyo n'akagero akatono. Very short story. Katono ddala. Praise the Lord. Amen. Listen very carefully. Muwulirize bulungi. Because some people sometimes they don't listen. Kubanga abamu ku mmwe tebawuliriza bulungi. He's the only person, Jesus Christ is the only person who can tell you some stories and keep it in your mind. Yesu Kristo ye yekka ayinza okuwa olugero ate ne luwaŋŋama mu bwongo bwo. Yes, this story goes this way. Olugero luno lugenda luti. There was a young man in the town. Waliwo omuvubuka omu mu kibuga. The young man associated himself with thieves. Era ne yeetaba wamu n'ababbi. So one day, olumu he went and stole very big money. N'agenda abba ensimbi mpitirivu. With a friend. N'abba ne munne. And they were two friends. Wherever they go together. Era baatambulanga wamu buli kaseera. So they were arrested. Ne basibwa. And kept them in cell. Ne babakuumira mu kaduukulu. And then the mother of one of them was so rich. Kaakati nnyina w'omu yali mugagga nnyo. So they refused bail. Ne bagaana okweyimirirwa. The mother went back and paid money to the police and his son was given bail. Kaakati omukazi ono n'agenda agulira abapoliisi omwana ono omu n'alyoka akkiriza okweyimirirwa. They were two friends. Baali ba mikwano babiri. And wherever they go they ride one car. Nga buli we balaga emmotoka bavuga emu. And the next morning we are going to travel from a town to another town to watch a football. Kati enkeera baali bagenda mu kibuga ekimu okulaba omupiira. They locked them in prison. Naye ku lw'omukaaga ate olwasooka ne baggalirwa. So when the mother bailed her son, kakati nno ono omukyala bwe yeeyimirira mutabani we omulala n'amulekayo mu kkomera. Mu kifo omukazi ono yandiyimiridde ababiri ye abaana bano bo baali babbi owaawo
She built a son and left the other boy. naye yeyimirirako omu yekka omulala n'aleka bwayo. Morning for both of them to travel the car, the one is himself, the one was based to the car to go to another town. Kaakati nno To watch football. on'omu eyayimbulwa mu kkomera ye n'agenda alaba omupiira ogwo enkeera. And then on the way going, the boy took his car. On the way going, he had an accident and Kaakati nno bwe yali avuga bw'ati n'akola akabenje mu kkubo n'afa. the car was right off. Emmotoka n'ebisaanyizibwawo. Not knowing God is keeping them in prison for their life. Naye ne batamanya nti Katonda yali abatadde mu kkomera muli olw'obulamu bwabwe. God wants to put them in prison. Katonda n'ayagala abakuumire mu kkomera. So when the other boy was released from prison, Kaakati omu ku bo bwe yayimbulwa I heard this news n'awulirawo n'amawulire. Bible. Ono ow'omukkomera Now n'akwata he's a Bayibuli. saved person Na kaakati mulokole because God has saved his life kuba from Katonda stealing. yalokola obulamu bwe okuva mu kubba. Now he preaches. Era kati mubulizi wa He njiri. will never steal Era again. taliddayo na kubba. He gives witness every day. Era buli kaseera buli w'alaga aw'obujulirwa obwo. So I want you N'olwekyo to nno go with God, njagala mutambule ne I want Katonda. you. Njagala to believe with God. mukkirize I Katonda. want you Njagala to understand God. mutegere I Katonda. want you Njagala to give yourself to wewe Jesus. kati Yesu. Because Jesus is around here. Kubanga Yesu ali He wano. is coming down. Akomawo. He is bringing his way. Aleeta If you ekigambo. don't turn out from the world, Bw'otova ku I don't nyansi, believe in him. I n'otomukkiriza, love your money. n'oyagala All essente these zo, things I have here. na bino byonna bye All nnina, this is gold. bino byonna I don't love it. sibyagala. This is Jesus. Ono Yesu It's not gold. si- But I pressure it. naye nze That's why nkyagala I put him kyenava on the muteekako gold thing. ku kintu Because ekya it's ffeeza wealthier than gold. kubanga ye I asinga ne always have zaabu this in my pocket. era buli kaseera ntambula Not for nazo any reason. si lwa nsonga If I ndala. want to buy something, Bwe njagala okuba and I kutengula bring the money out, ne njyayo sente, my hand will touch Jesus. omukono gwange gukwata ku But when Yesu. I bring the money, Bwe njyayo sente get out my coat, nga nkutte then omusalaba I remember ne that nzijukira Jesus is buying for nti me. Yesu yangulira. So when you have him N'olwekyo bw'oba in omulina your pocket, mu nsawo yo he buys for you. akugulira. When you have him Bw'oba omulina in your pocket, mu nsawo yo he defends you. akuwonya. When you have him Bw'oba omulina in your house, mu nnyumba he yo directs you. When you akukulembera. have him Bw'oba omulina in your house, mu nnyumba yo he loves you. akwagala. When you have him Bw'oba omulina in your way, mu you ngalo yo never go wrong. tojja When you kugoba. have Jesus, Bw'oba omulina it's Yesu called Jesus. ng'ayitibwa It's Yesu, called Jesus. ye Yesu, It's called Jesus. ye Yesu, It's called Jesus. ye Yesu, His man is called ye Jesus. Yesu. His name is Jesus. erinnya lye ye Yesu. He has power. Alina And the amaanyi power bears power. n'amaanyi And agasinga his gonna. power, there is no power in the N'amaanyi world. geeteriisa No omuwangula. scientific power. Teri No agaga governmental science. power. No N'agaga agensi. electric power. N'agaga No amasannyalaze. atomic power. N'agaga No bomu. power in the world. N'agaga And his teri power maanyi with mu the power nsi of Jesus. agasinga aga Yesu. And this man Era is omusajja behind you oyo ali there. awo w'oli. This man Omusajja standing oyo ahead there. ayimiridde wali. This man Omusajja oyo around you ali there. wano w'oli. This man Omusajja is in oyo your house. ali mu nnyumba yo. This man Omusajja is in oyo your pocket. ali mu nsawo yo. This man Omusajja is oyo everywhere. ali This wansi. man has Omusajja oyo power to bear alina power. amaanyi So agasinga let us gonna. go to the house of Olwo Jesus tugende gy'ali. and see how things Tulabe look like. ebintu byonna And let's go bifaanana. back to Satan's home and see that Satan has snakes in his tulabe house. ng'alina misoka When you mu knock gwe. the door of Satan, Omukonkona oluggi wa somebody Sitaani. will come and open you. Omuntu ajja kuggula. When I look at his face, Bwe mutunula mu it maaso was a serpent. nga musota. But when I looked at the door of Naye bwe Jesus, nkonkona oluggi wa Yesu somebody came to open, omuntu and it bw'aggulawo was an angel. ndaba So malayika. let us go to the house Lole of Jesus. tugende mu nnyumba ya This Yesu. man loves you. Kubanga He has nani made a line for you. yakutegekera Come near to him. ojje gy'ali. Satan has made his line. Sitaani ataddeyo naye Satan's oluwe. line, if Sitaani you jump it, bw'obuuka over, you ng'owedde get into trouble. ng'ovudde. So my Lord Jesus said, N'olwekyo he Yesu loves agamba you. nti That's why he akwagala sent the prophet kyava John asindikayo to go around the world. agende Bring the mu nsi gospel to you. abulire He enjiri that gy'oli believes, buli they akkiriza receive. So my alokoke. friend, I N'olwekyo believe in Jesus. olwaliro My nze friend, nzira mu I Yesu love Jesus. njagala My Yesu friend, I move Jesus. njagala ntambula My ne friend, Yesu he's called Jesus. Yayitibwa My Yesu. friend, let us move with Jesus. tutambule ne Because Yesu he's a man kubanga muntu who has power. alina amaanyi He's a man ye muntu who came from grave. eyava mu Which ntaana grave could not hold him. entaana Satan could not netemuyinza seduce santi him. yamusikiriza Grave could not keep him. okufa tikwamuyinza Something rejected him. essanduuko This ezikira man can call the dead from grave. omusajja ono And heal all sorts of diseases asobola with the word okuwonya of touch. He n'akigambo can repair you. ayinza n'okukuzza obujja He can repair you. ayinza okukuzza He obujja can let you feel ayinza free. okubuula He ebyedende that I'm talking about. Yesu gwe ngamba So wonderful. w'amaanyi He that I'm talking about. yesu gwe njogerako That don't love money. tayagala He that I'm sente talking about. Yesu gwe njogerako That don't want anything. tayagala He that I'm kyayagala talking about. Yesu gwe That njogerako doesn't need anything. talina He doesn't kyayagala want this. tayagala What's all bino this for? byonna Can he byonna take you to byaki heaven? Can he biyinza go okutwala mu take you ggulu to heaven? na bino byonna Can birina he bikutwala take you to heaven? na bino birina Can he take you to bikutwala heaven? bikuyinza mu ggulu Only your soul. omutima Only gwo your spirit. omutima Only gwo your spirit. omwoyo Only your spirit. omwoyo Only your spirit. omwoyo Your churches cannot take you to heaven. ebiyamba Your tubitwala mu people ggulu cannot take you to heaven. nabyo You deny them. byonna Deny bigaanye them. When you are on a sick bed, bw'obanga oli you don't kitanda think of webasi your houses again. tolina byolowooza bya mu You nyumba cry for your life. weekaabirako Cry wekka for your life. weekaabira Say, wekka Jesus. gamba nti yesu Say, Jesus. gamba nti Can yesu you spare me a time? ayinza Can you okuwa spare me a time? ayinza Can you okumpaayo give me 2 minutes oyinza today? okumpaayo Can you eddakiika give me bbiri 4 days oyinza today? okumpaayo Can you give me 1 year? oyinza That's my okumpaayo name. omwaka ngira Jesus nkyali said, yesu "You have agamba forgotten me. njakati wali And I'm oneerabidde taking your life. naye obulamu You are bw'omutwala remembering me. kati I okyanzijukira will not give you life. sijja kukuwa bulamu I will yesu not give you
bwange siribukuwa obulamu buli mu ngalo za Katonda n'olwekyo tolinayo bulamu mu nsi ojja kufa kubanga ajja kukola ekigambo temukiwuliriza temukitegeera temukikkiriza naye erinnya lyange yeye Yesu bw'agamba Yesu yeye Yesu mutambulira mu nsi muyita mu buyisi waliwo ensi esingawo era walungi nnyo mu ggulu tebagula mmere teriyo n'omuntu alina bulwadde buli kintu kyabwerere mu ggulu kyonna kyoyagala okufuna n'olwekyo mu Katonda ng'abaga nti bagambe Mukama ng'agambye bagambe Mukama ye mwana we Yesu akwagala eyakuwa obulamu bwe n'obulamu bwe yakuwa ensimbi tezibugula yadde omusaayi gwe yayiwa ensimbi tezikola ensimbi zo zijja kufiirira wajja kubeera ekiseera ky'otoyagala zikuzirira okabira obulamu bwo genda mu ddwaliro genda olaba abagaggayi genda olaba abagwe buli muntu agenda kufa naye bw'obanga olokose bw'otuukayo ojja kumanya gy'olaga togendangako Ghana naye bw'oba ova ng'oga nti oba ettawuni efaana etya nti oba linga Entebbe oba linga Kampala oba linga Jinja naye bw'otuukayo n'omanya kibuga kifaanana n'omanya nti tewali nnyumba n'olyoka ogenda mu woteeri osange ng'ate teriyo ekifo mu ggulu naye bw'obanga olongooseza omutima gwo n'okkiriza mu Yesu waliwo ekifo kyo mu ggulu ekifo kyo gye kiri mu ggulu era kirungi nnyo kyanjawulo kirungi ddala kale Mukama ng'aga nteeka okugagamba nti njogere gye muli nteeka okwogera gye muli njogere gye muli Mukama aga njogere gye muli Mukama aga nti muve mu bibi byammwe muve mu bibi byammwe mukyuke kubanga ekiseera kituuse obwakabaka bwa Katonda butuuse mwenenye mukkirize enjiri mwenenye mukkirize enjiri kubanga yenjiri ekiseera kituuse obwakabaka bwa Katonda butuuse mwenenye mukkirize mutyo mukkirize enjiri kubanga yabwerere ate baweereddwa nabbi yakibawadde n'olwekyo mukisembeze n'essanyu n'emirembe temukijona na ttima so si kusalaganya bigambo kubanga byonna biri eri Yesu naye mulemeddwa kubanga yatta okufa yatta n'essanduuku yonna n'agiyisa n'agoba n'abo bonna abasirikale era ne bamuggyako n'ekyambalo kye ne balyoka bamwambaza ekyeru ne bamutwala butereevu mu ggulu mu ngeri y'emu naawe ebyambalo bw'olibisa n'olyoka okwata omusalaba ogende mu ggulu oba tomanyi eggulu bwe lifaanana oba ogenda okulongoosebwa ne balyoka bakutwala ku musalaba ate ne balyoka bakugyamu engoye ne bakwambaza engalo ez'omudwayi kitegeeza ne mu ggulu bakuggyako buli ky'olina engoye z'oyagala ennyo era bw'obanga tulogenda ddala mu ggulu bajja kuwa ekyambalo ekirungi ennyo awo olyoka oyingire mu nnyumba ennungi eyo waliyo emirembe egy'enkomerero emirembe egitabiggwawo emirembe egy'enkomerero era eteri njala ekirooto kyange kigamba nawulira ekirooto kigamba nti jangu ongoberere ndikufuula muvubi w'abantu ekirooto kigamba nti temugenda kumpi n'ennyumba ya Sitaani kuba Sitaani muzisi ajja kukuzisa n'emwoyo gwagutte era Sitaani ajja kukuwa obubi obungi Yesu akuwa obulungi obungi Sitaani ajja kukuggyako obulamu bwo bwonna Yesu ate abukuddize mu bungi n'olwekyo mulina okwefaako mulina okwekaabira kubanga Mukama wange Yesu abaagala kubanga abaagala Yesu abaagala Yesu abaagala Yesu Kristo abaagala Look upon it.
kakali mumutunuulire mu mmeeme zammwe nga bw'ali ku musaalaba ate mulabe n'omusaayi gwe nga gutiirika olw'okubeera gwe era akaatiirika omusaayi okuva ku mutwe okumalawo omubiri gwonna ne balyoka bamukubira ddala yenna n'enkoba mu mugongo lwakuba akwagala kubanga akwagala. Mumutunuulire mu mmeeme zammwe Yesu ng'ali ku musaalaba. Mutendereze nnyo erinnya lye. Erinnya lye lya muwendo nnyo. Era ne Yesu amaanyi g'abawa muyinza okugalinyisa ku Sitaani. Amaanyi Yesu g'abawa muva musinza Sitaani amaanyi. Era amaanyi awo g'abawa gajja batambuza bumulaga. Amaanyi Yesu g'abawa muyinza okusimbula ensozi. Amaanyi Yesu g'abawa musobola okumenya Sitaani kubanga bawadde amaanyi. Amen. Nga tulina mukwano gwaffe Yesu. Tuyimba oluyimba olwo. Tulesooka okutuuka ku lunyiriri lw'omukaaga. Awo Petero entebe zino mujje muzituulemu mwenna abali ebweru eziriwo. Awo Petero ne Yokaana ne balinnya mu yeekaalu ku ssaawa ey'okusabiramu, essaawa ey'omwenda. Waliwo omuntu omulema okuva mu lubuto lwa nnyina eyali asituliddwa gwe baateekanga bulijjo ku luggi lwa yeekaalu olwayitibwanga Olulungi okusabanga ffeeza abaayingiranga mu yeekaalu. Awo bwe yalaba Petero ne Yokaana nga bagenda okuyingira mu yeekaalu n'asaba okuweebwa effeeza. Petero awamu ne Yokaana ne bamwekaliriza amaaso. Petero n'agamba tutunuulire, n'abawulira ng'alowooza nti banaamuwa ekintu. Naye Petero n'agamba nti effeeza ne zaabu sirina, naye kye nnina kye nkuwa, mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi tambula. N'amukwata ku mukono ogwa ddyo, n'amukwata ku mukono ogwa ddyo n'amuyimusa, amangu ago ebigere bye n'obukongovvule ne bifuna amaanyi. Praise the Lord. Silver and gold have I none. Saabu ne ffeeza sibirina, but such as I have, naye nga bwe nnina, that is the name of Jesus Christ, nti erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, of God. Era mwe mulina omwoyo wa Stand Katonda, up and walk. nti kakati yimuka otambule. So now I tell you, Kakati era nkugamba anybody who have problems, nti buli muntu yenna alina ekizibu. why shouldn't I leave the Spirit of God in this redeemed church here? Why shouldn't I leave that Spirit here? I'm going to leave it here. Lwaki omwoyo oyo saamuleka wano naye kakati ngenda okumuleka mu kifo kino eky'ekkanisa ya Redeemed Because when Church? I came first,
kubanga bwe najja olwasooka I know all churches are just because of my 72 preaching. era mmanyi nti amakanisa mangi nnyo agava mu kubuulira kwa I didn't know that they are making it for money. naye nze saamanya nti abaaliwo baali baluubirira ssente. But now I have seen it. naye kakati nkizudde. But I prayed for it before. era nali nakisabira dda. I came in August. bwe najja mu mwezi gw'omunaana. God revealed it slightly to me. katonda n'akinjoleka mpola. But when I came this time, naye bwe nakomawo ku luno. I've seen that most of them, not all of them, ne ndaba nti amakanisa agasinga naye so si gonna are trying to establish themselves for money. gagezaako okweyimirizaawo okunoonya bunumbu noonya The word of God ssente. is not in them. naye ng'ekigambo kya katonda tekibiri eriimu. But I tell you, naye mbagamba why should people come into this church suffer lwaki abantu baba bayingira mu kkanisa ne babonaabona. if I have power? bwe mbanga ddala nina ate I obuyinza. must leave the power there forever. nteeka ku luno okulekawo amaanyi mangi nnyo agalibeerawo emirembe gyonna. Some people deny the Holy Ghost waliwo abantu abamu abakontana n'omwoyo omutukuvu and desire the murderer to be granted unto him. naye ne baagala omussi y'aba abaweebwa. Can I give you quotation? Yes. What are you? Acts will give you. It's not clear, but Act 4, 3, 1, 2, 3, 4, 14 will give you. tukebere bakulu abatume sura 3:14 tulabe. naye mmwe ne mugaana omutuukirivu Deny the Holy One. era omutuukirivu ne mwagala okuweebwa omussi. Is that it? That's right. They deny the holy ones ne bagaana omutukuvu wa and the katonda just ones ne baatera and desire a omutuukirivu murderer ne baagala omutemu granted unto you. y'aba abaweebwa. That means this is a parable. kitegeeza nti luno lugero You know, there's a certain parables. mumanyi waliwo 13:34 of Matthew. katugambe Matayo 13:34. Jesus spoke everything in parable. yesu yayogeranga ebintu byonna mu ngero That parable he spake not unto them. era wataali ngero teyayogera gye baali. He read it 13:34. 13:34 mu Matayo. Yes. ebigambo ebyo byonna yesu yabyagamba ebibiina mu ngero naye awataali lugero teyabagamba kigambo. So every word in the Bible is a parable. kale nno buli kigambo kyonna mu bayibuli lugero. If you want to believe in Jesus, bw'oyagala okukkiriza mu yesu keep the new laws I'm giving you. kuumanga etteeka eppya lyenkuwa. John 13:34. Yokaana 13:34. etteeka erijja mbawa nti mwagalanenga nga bwe nabaagala nga mmwe era nammwe mwagalanenga. How can those people be greater than me? How can those people be greater kakati than me? abantu abo bonna abakontana nange bayinza batya okunsinga. How can they be powerful like me? era bayinza batya okuba n'obuyinza mukama bwe Very, yampa. very, I say unto you, era ddala ddala mbagamba servant is not greater than his master nti nno omukozi bulijjo tasinga mukama we at all. n'akamu. Where are you? John 13. All right. 16 will give you something like that. tugende ku musula 16 verse. No, it's 13, 16. 13:16. ddala ddala mbagamba nti omuddu tasinga bukulu mukama we so omutume tasinga bukulu oli yamutuma. That's what he said. That the servant is not greater than his master. Master, neither what? Neither the disciple better than the one sending him. Praise the Lord. Amen. So, servant is not greater than his master. n'olwekyo omuddu tasinga mukama we. But if you know me, naye bwe muba mummanyi do these things and ye will be well. mukolenga ebintu bino bwe mutyo If, mubere Jesus said, bulungi. if you do this thing, all right, read 17 and see what it is. Tobera 17 kirugamba mwenna. That is 13:10. That's what Jesus said. 13:10 Yesu lwe yagamba bw'ati. Yesu n'agamba nti anaazibwa omubiri taliiko kye yeetaaga wabula kunaaza ebigere byokka naye yenna nga mulongoofu naye mmwe muli balongoofu naye si mwenna. Yes. Though if you wash, you don't need to be wash your feet bwe again. mumala okunaaba temwetaaga kuddamu You are clean n'okunaazibwa already. kubanga muli But batukuvu not all. naye ate si mwenna. I'm talking of the whole nation. era ŋŋamba eggwanga Some lyonna who are not believing the Lord. mulimu abatannakkiriza mu Mukama Not all are washed. naye si bonna Who are abanaazibwa. holding the Bible. si abo abakwata bayibuli Not all are saved. si bonna abaalokoka. So many will call his name, bangi abadde bakoowoola erinnya lya Mukama ti Mukama Mukama. and the Lord will turn to them, Mukama abakyukire and the Lord will tell them, era abagambe I don't know you. nti sibamanyi. 7:21 of Matthew. Matayo sula 7 n'olunyiriri olwa 21. 7:21. Yes. buli muntu aŋŋamba nti Mukama wange si yaliyingira mu bwakabaka obw'omu ggulu wabula akola kitange ali mu ggulu by'ayagala. Praise the Lord. So my people, kale no bannange this is a time. kino kye kiseera Some people fought money here. abantu bwe babadde balwanira ssente wano.
fighting money with ne it. balwana ssente n'akaana kano akato. This world, Naye ensi eno a brother shall deliver brother to death, muganda w'omuntu aliwayo Father the child. okumutta father the child, era the children n'omwana will rise up against their parents aw'ekitaawe and cast them to death. n'abakulu nabo This is bajjukira the abaana world baabwe we are- babatte. this is the world we are living eno in. ensi gye tutambuliramu bwefaana. Matthew 10:21. Matayo 10:21. Owooluganda anaawangayo omuganda we okufa n'ekitaawe w'omwana n'abaana banaajeemeranga ababazaala ne babassa. Praise the Lord. Amen. I made up my mind Nali neewaddeyo that so many people shall hit a man in the name of Christ. So many people, because of Christ's name, they hit other people. akati abantu bangi nnyo mutunule nti olw'okubeera Kristo batandise okukoonagana.